Omulabirizi w'obulabirizi bw'ennamirembe kitaffe mu Katonda w'eriba Force Luwalira asaba abakulisayo okukola ku lwa Katonda wabula si bantu bannaabwe kubanga Katonda ye mugabirizi wa buli kintu. Ekigambo ekyo kyokka fubanga okweraga ng'osiimibwa Katonda. Kubanga embeera z'olimu olugendo lw'otambula olutambula ng'oli mu nsi ensi etadde ku display ebyayo bingi nnyo. Ato oluusi birabika ng'ebitanga lijja era oyinza okusikibwa n'obanga naawe abyagala naye Bayibuli n'ekujjukiza oli mu nsi naye toli waaki kakati olombeeremu ntya. Omulabirizi okwogera bino asinzidde mu kusaba okubadde ku kkanisa ya Kote Matters babadde agulawo ekizimbe gali kwoleka ekyazimbiddwa ekkanisa ino omuno okumusibira mu butongole nga yeteekateeka okumula emirimu gy'obulabirizi. Mwabe Katwe bannange mbasanyukiddeko okubeera n'ekizimbe ng'ekyo mu mulembe guno mu kiseera ekifaanana bwe kiti abantu nga tukaaba amaziga mangi olwa enkonome kubanga yafuuka enkonome naye ate mu enkonome ate mwe ne mukoleramu ebintu eby'amaanyi bifaanana bwe bityo oli abuuza nti mukikola mutya tunajjanga ne tubuuza mwe mukoze mutya okulaba nga kino kibaawo era ndowooza munaatuliiramu twabamu bamaze okutuliiramu mukikoze mutya kale Katonda yeebazibwe n'ebirala bingi Mukama byababeera okukola. Omulabirizi Luwalira yeebazizza abakrisayo b'e Katwe olw'okumulaga omukono ne famire ye okumala emyaka 14 ng'omulabirizi era n'asaba Katonda abasasulemu museera. Ndi wano ne maama abaana baffe tebaliwo wano naye mukkirize okwebaza kwaffe emyaka 14 mutambudde naffe ne mutuyamba ne mutugumiikiriza ne tusobola okukola obuweereza bwa Katonda era ebyo ebikoleddwa nga tuli wamu ffenna tugaa nti ekitiibwa kyani kya Mukama naye nammwe abakoze nammwe Katonda nammwe abasanyuse Mukama yeebazibwe. Omulabirizi obeera ovasiya tekitegeeza nti gwe okola buli kintu kyonna era muwulira mulabirizi ekitegeeza mmwe mukola. Ye mukuliza w'ekkanisa ya Kote Matters n'alongo Sara Kalyango atotodde bituukiddwako mu kkanisa be wansi w'emyaka 14 egy'omulabirizi Luwalira. Agula emmotoka y'omubuulizi empya, twagula emmotoka y'omusumba obukadde 62 hali ya Kawundo, twawaayo okuzimba ennyumba okuzimba ekkanisa y'obusaabadinkoni twawaayo obukadde 10, twategeka overnight nga 3 era nayo neekwatayo yali amaanyi nyera otwebazamu mu ngeri ey'enjawulo omwami Peter Segawa owa missioni. Ono era yeebazizzaawo bonna abadde abasale mu nteekateeka y'okukola emirimu mu kkanisa eno okulina Senkwadota TV gy'oli mu kulaba kati Kanoni ow'ekitiibwa Dr. Gasa Olentake olw'okufaayo ennyo okulaba ng'emirimu gy'ekkanisa gitambula bulungi. Tuli mu kuzza bujja Boys and Girls Brigade nga tugula ebyumera awotwebaza Dr. Kanoni Dr. Gasa Ole kubanga taata ogiwulidde bandi ng'ekwaniriza kubanga ago gaali maanyi ge. Tusobodde okuwaayo endobolo n'okusasula emisaala gy'abaweereza mu budde era tetubanjibwa anti sirya ayolesa mubiri. Ku lw'omukwano wamu n'okwebaza emirimu gyakoledde obulabirizi ono ekkanisa ya Katwe muwadde kavuwa singi za Uganda obukadde 2 ez'obuliwo wamu n'abakrisayo b'ekkanisa eno okumwa ebirabo nfolototo. Mukama waffe yeebazibwe taata abakrisitaayo bano bankwasizza ekirabo kya cheke ya bukadde 20 ojja gitwala okolemu ky'onookola kyonna ky'onookolamu buli w'onojjukiranga otegeere nti abakrisitaayo b'e Katwe beebo. Taata tweyanzizza nnyo awamu ne maama era kino ky'ekirabo ekivudde mu bakrisitaayo. Omulabirizi Luwalira wakulekulya ekifo ky'obulabirizi bw'ennamirembe kyakulemedde okumala emyaka 14 ng'ennaku z'omwezi 8 Desemba omwaka guno. Haruna Luwangula, Delta TV, amasukkulumu.